tetemutulaba okukaddiwa emigongo negyeweta enviiri okupeeruka twaliwo naffe twesalanga zino ze bayita zalo mbugigololo tinoosyana naggwe akagatto ng'oteekako shapi wamma baatulaba empale nga mudebedodebedo zaali nnungi nga teziboola zaali zaffe abaakula figa saakuba nuna muserebendi amazina nga tuzinaga pulaani mpola mpola tusooka ga mukwano essaawa bwe zigenderera kunyimba yammwe kunyimba yammwe lwaki temwajoininza afirigo afirigo nabo munnange bayina ebyabwe naye babeera nga batwitaze nga tusobola okukola ki kusobola okutuuka ewa nashona nashona mmuddukako nemugenda abaani bagondi abafirigo ati kakati nedda kakati babeerawo kolabozi waliwo kyotegeeza mu kujoininga ki lwaki temwasayiningiddwa mu afirigo temwagenze eyo ne babayingiza mu kibiina kyabwe ekyabakulu buli omu ayina ssebo nash nga tudda sijoli nga bemaliriza kyolina mmanya nze ndeese kyakulabirako eri abavubuka bana engeri bwe bali abantu abakulu esebo bazenga kyakulabirako so bayimbira bwereere kati bagirina ebyemiwendo bajja wano ku Wonders Just Records kubanga talenti eno yokuyimba yiri muki musayi waliwo mutufu waliwo luganti kangiri bwinti nogenda okulaba mutufu nga kyetaagisa era kati tuvuddeyo tujja bba kuba wanji mugenda kola ki tujja bocha bani be mujiridde okusingira ddala bani be mujiridde yogerako nnyo abavubuka bonna twagala n'okuleetawo challenge n'okulaga kiki omuntu kyatekeddwa okukola muzeeyi tulaba oli whatsapp ennyo naddala ennyambalayo basire kwini bakwesunge kuba kati bagenda kwetega okusinziira ku nnyambala yeswagaera banetegadda naye nga nsigala ndi ku zero grazing otambulirawo muzeeyi basire kwini bakwetega banetega naye nga era mbetegula omategula obetegula mbetegula singa omwana wakera nakugamba nti muzeeyi va mu byokuyimba byakiyaye omugamba ki kyemanyi nti ndowooza tewali byakiyaye kubanga okuyimba nako si byakiyaye oyinza okuyimba ebyamakulu oyinza okuyimba ebyaki ate nga mwekyo oluusi muyinza okuvaamu ejjamba sente muzeeyi ku biwala ebijujuli bye tulina mu indasitule y'okuyimba bw'obeera wakusalawo okukola kolabo n'omu ku bo mwalaki gwe wandyegombye okukola ne kolabo ya sinnaba kwegomba nnyo kubanga njagala oluusi ajja mu myaka gyange bwe tutyo tubenga tulina fresh jajja mu myaka gyange naye ate oluusi njagala ne kubano basire kandikwaddeyo kinwaji ekyo nekikulaba otya nwaji oyo nwaji oyo tuyinza okukola kombinesoni obulungi ate omulala yalibaddenga ne sitabuwa wanji era sitabuwa ate lidi ya jazimini omulaba eyo simugira nnyo shiba takolera muzeeyi wa masitayiri ezo nakumansulira mu bulungi oba sindi kira kwaga nnyo kugira ki kumansulibwa nnyo anyway kubanga music ye kwegamba alimu kusanyusa ate nga tuba tulina okuba nti buli stage yonna tuba naye abavubuka abakadde abaana music ye bwatyo bwakaka owekayonza muzeeyi jemba wanagamba mu birango nti bano ekibasse kubadde kukakandongo naye ate oluusi wabaawo omuntu ngaali energetic nga ne bw'okola otya ne bw'okola otya kubanga ffe tebo tuli byuma biri ebingereza so omuntu owagamba ku myaka gino muzeeyi ekirooto kyamwe kituukiridde ekyokuyimba ekirooto kituukiridde kubanga nemwami nashiwankiwedde so owebirango tajja babika owebirango tagenda babika nti bano bafudde kuyingira mu music atekutya ekyuma ekyomudaaki muzeeyi muyimbi ki obudde buno mu industry
agwemula ne mugamba ahono yibuka se tufunye chance eno avuddewo Ya mwina kumeze kujiawo. Tetuli nyamanda wa sajiawo. Kubanga buli omu asobola. Nafe buli omu sajia. Ya tebu wanganga musajia muno. Mwina mwezi na hako iti. Mwina mtio kwe gata kuna shuanda baitha. Wanga kumaliliza. Wanji? Mwina mtio kwe gata kuna shuanda. Sanyo ya mochi wagonja sepu. Okay. Mwanku wa denga. Kubanga kuhimbo udia nizu ganti. Simanyi ati wachoba mwingede uchi. Industry no okuyimba talent okuyimba talent era tugenda kuyiriba tutuke otutuse era tusaba Katonda akulembe atuko omusajjona amutukulembeze sebulungi aleme tujja bazungu banuna probable government it's never too late wanji muze never too late to start or to start to end king or end or whatever Kwa bulijomu nonya capital, matamunina capital wa tawala mstuji. Capital, siche chikulu nyo na yobu ongo, ya capital. Muzei. Capital. Muzei. Chinyo che muzo kuchusa muinda suwe Uganda. Mubade mwagasi. Teba gambe, teba hii kusenji za bachirogu. Choi no mmanyabada abako. Batuwemu tuingire akapela culture music mutuwe zindwe ezili mu studio ezinatele okufuluma abantu batuwemu anode no doza nedda kati olinga lono bichali lipia wow Kumbuka mtu sobola, mtu sobola kuliwa ni tayari yeye ya mtu la vile experienced ni nyu. Obata mwe uli ya kuliwa. Yes. Kali. Mwe betege. Fetuli set kama ya kuliwa. Amazina twazina. Ebiwala twasitula. Ebirungi twa